Mwabale kwe kumira kumukutu agwa Ugandan lifestyle. Nze sigabo mwurishidi. Atubabulira maulire agasinzo kwato omubiri wano mu ggwanga lya Uganda. Wagategedde bobato nagategeera kati wano wogenda okubeera ng'ogamanyira. Namba eri awo wansi yakujjanjabibwa bulwadde bwa houses pressure sukaali amannya agali bibuuka n'abasajja nkusaidya ekisente bitambula bulungi. Munnange amwalabye ku ggulire ery'omuko eyagenze maaso n'okubeera ng'abanja ebintu bye byawaayo mu kwanjula. Omukono ye yiga. Omuwala wegenda maaso n'okubeera ng'awasa yenna mutebi. Omusiguze agambibwa okuba nti ye yasigula Namutebi ye Isaac. Emboozi eno briefly yiga nga mutuuze saidi zeeyo ekiwumu Kalamba ku luguudo lw'emiti yana yagenda maaso n'okubeera nga aganza Namutebi. Yamuganzizaawo mu jjiimu esangibwa e Buloba Kapeeka. Omuwala eno mu jjiimu eyo gye yali akola. Kati yiga kwegenda maaso n'okubeera nga mwogereza era ne bakkiriziganya okukakkananga munnange basazeewo okufumbirigana. Kati omuwala ebimu ku byayogedde ebyanyiziza nnyo yiga kwe kumugamba nti nze sikwagala era sikwagalangako n'olubuto lwe nnina sirulo lwa musajja mulala gwe nakugambye amanyikiddwa nga Isaac. Kati yiga agamba mu Febwali wa 2022 bagenda saidi zeeyo eyiganga owasenga w'omwana ono ne bagenda maaso n'okubeera nga bakyala. Taata ebyemikolo ye yabyesamba n'agamba temugireete ewange temundeetera saagala. Kati munnange mu Febu okukyala nga kuwedde mu Desemba nga 17 kwe kwali okwanjula 2022. Kali mu kwanjula kuneeno munnange ne bagenda maaso n'okubeera nga baleeta ebintu. Ebimu ku bintu bye baleeta kwaliko tanka eno omuko yabadde agenda nayo. Kwaliko engoye kossa n'entebe. Amahale yawaayo ga mitwalo 10 weddu ejja Uganda. Kali mu mbeera bwetyo omukolo gw'okwanjula gwali saidi zeeyo ebota nsimbi ewajjajja w'omuwala amanyikiddwa nga Ndawula. Kali mu mbeera bwetyo omuvubuka agamba yayagala bintu bye. Omukyala agamba ebintu bye tujja bikuwa nebeera mukakkamu kati byagenze okumaliriza nga banene ababiri baggaliddwa mu kaduukulu ka poliisi n'okunoonyereza we kugenda mu maaso. Kale abantu bakyasaaga oli waabanga yeekuula akasente ke n'asalawo okujja mu maka g'abakadde bo oba najja ewammwe okusobola okulaba nga akuggyayo mu butongole ate gwe otandika omubuzaabuza abantu banaabye ensonyi asobola okujja n'abanja ebibye ng'ayagala ndowooza byabatandikirako ate okufuna omukyalo omulala. Munnange mu mukwano byonna bibaamu omukazi asobola okubeera n'omusajja nga yeewogomyeyo. Agamba we nnaafuna omusajja w'ebirooto byange ndifumbirwa naye mu kiseera kino nga ndi mukulu nkuze kanjira mbeera mbona obufumbo kuba n'okudda ewaka kiswaza. Kali ne weekanga n'omusajja agamba omukazi ono muwasizza njagala abeere maama w'abaana bange andabirire annyonje n'okumpa ebirowoozo ebizimba. Kati gwe bw'otandika omugamba nti n'olubuto lw'olina si lulwe kiregeeza atandika okwejjusa n'asalawo naye akola ekifiiriza. Oyo azze kubanja bintu naye waliwo abasajja abamu munnanga abaamenka asobola okukwata ejjambiya n'akulumba n'akutematema olw'okumugamba mbu ate olubuto lw'olina sirulwe n'ebirala baba tebyetaaga bitegeera na biwulira. Kati wasanze oyo mujjukira wali eri emboozi gye nabakolerako emabega omuzungu yagenda maaso n'okubeera nga atta omuwala omuzungu enzaalwa eya Isirayiri yatta omuwala
Lwaki ya muta mbo bagenda kora DNA ngomwana si uwe. Kati banne ebintu ebimutu bikwate nga tuli beegendereza. Omusajja ayinza okuba nga kiyakoze okubanja ebintu bye abamu kiraba ng'ekitaliiyo naye ye yasobodde kukikola mu lwatu. Waliwo akwata mu bubba ejambiya najja n'akutematema olumuwuddiisa. Mu mbeera bw'etyo bye bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, mubeere beegendereza nga mwagalana, mubeere beegendereza nga muzanyisa emitima gy'abantu. Nze Ssegawa Mulishidi.